Nemulekera maama wange tuuka ne bankubira essimu, omukazi koze eki, nava wano, nava ew'omukazi ono saawa 12 n'ekitundu, nga ndinya takisi ezintwala eyo gundi, nga njagala funa baasi ezintwala emalala. Mukazi naleka nga ali mulamu, nga tudde ali bulungi. Nebankubira esimu nangamba ekiro mukazi agenze mu ddwaliro. Nengamba kivudde ku ki? Naye nga ya Mukama tomanya. Kati gwe watuuka wawulira otya okubeera nga omwana osanze alina omudaali? Nze nasooka nentyamu, nengamba ki kino, kubanga tubiwulira wala. Nesooka nentya, nengamba kakulu totidde? Nangamba nedda. Nengamba maama, si maama nga ntidde. Maama nagamba, maama oye nga musanyufu, nguye talina kyatya. Nze muli mu mutima nentya. Nentya, naye kati nemala nenjukira, nempulira bano abaana nga babazadde biina egundi abatalina ngalo. Kubanga eryo buli omu alina enjero gi Katonda bwa bwamutonda, bamuzaala alina kino omu kino omu kino. Kati kugamba kino kyono kyanjawulo kuki kwebyo yempulira. Maama nangamba nedda, tewali buzibu, obuga omukisa gwa mwana wange. Maama nangwa ekyo kiro na yasula nga twa nagamba wena nga musanyufu, kati nise bazzukulu bange babiri babalenzi. Nga kale tetwayebaka. Kole ye mama yali amanyi babiri? Anti natwalayo omwana omulala. Kati ogatawo noono bwebwabo babiri. Aha, babiri. Kati gwe wamulabyeko omwana wawulidde otya, oba tonamba mulabako? Ah, olunaku najjirawo nemulaba, nemukwatako, nensunikira mama ebifaananyi. Naye nesimu nangamba mumusundikire, nemusundikira, namulaba, namulaga ba ku kyalo. Nga mama yesanyu lingi, era nakati sawa zino ali mu kkuba ajja kulaba ono omwana kati. Ali mu kujja? Atuuse e Masaka, ali mu kujja kati. Tugenda subanya obutalaba ku maama. Ali kujja kulaba omuzukulu, akole ki? Adeeyo. Gende malala, genda kubiro basatu, simanyi. Kati gwe esaawa zino ki kyewandyetaaze abalabi bakuyambeko? Mwetaaga obuyambi oba temwetaaga buyambi okubayambako eri ku mwana? Engeri gye mubalaba, enyumba gye balimu n'omwana waabwe, kiri gyeri gy'abantu, kubanga ono omwana abantu bajja ne bakwata ogwo omudaali ne bagusabirawo. Nze nesiga Katonda, ono yatonda ono omwana. Muntu we nasabirako ogwo omudaali afuna muki kyasabye. Kati kiri okuyamba kyo kirungi, era obwo bulijjo abantu babayamba. Webanga omuntu oli osobola obayamba n'obayamba, kyensaba nga bwobirabye. Gwe olinayo ku baana? Nze nyinayo abaana. Bameka? Ninayo abaana bange basatu. Basatu, ekyo kirungi. Kale tweyanza, tweyanze, mwebale kuzaala. Mwebale kusaba. Mwebale kuzaala celeb kati. Mwebale kusabira. Mukimanyi nina celeb. Kale tweyanza, naye mukire ku bukandula, mbadde manyi kire kuwere bweyogerere ng'oba obudde wala. Kire ku bukandula. Omulabyeko byeboogera bituufu? Biki bye badde nga bagamba nga boogera? Era badde bakyogera bwe bati, naye nga ngamba nja kumala kulabako. Eki kye badde boogera? Nti omwana yazaaliddwa n'omudaali mu ngalo. Omudaali mu ngalo. Omudaali ogulabye? Ngulabyeko. Okkiriza? Nzikiriza. Omusabe bwe weetaaga okusaba, kuba abamu obudda ndaba bajja basaba. Nsabye. Osabye ki? Nsabye obulamu, nsobole okusooka obulwadde obunnuma n'okwongera okufuna nange ebyo ebinyamba awaka, mbeereko obulungi. Maama, oli myaka mingi? 69. 69. Bbanga lyobaddewo eriri emyaka 69, olabeko ku byamagero ng'ebyo egusoose? Gusoose kali muno mu nsi yaffe mwendi. Mu nsi yammwe? Nsookedde okukiraba, naye ebirala mbiwulira eyo ku maleediyo. Wali obiwuliddeko? Mbiwulira, naye nga sirabangako. Tobirabangako. Kati leero ali mu kyalo kyammwe. Omwana ono munamutwalako mwankole empewo z'ekika. Kale tweyanza nnyo mwana bya Mukama Bosco. Wadda mpulira mwami Kakulu akunyumyako. Byamukama Bosco owa saaluuni. Ssebo, nze muganda we, ndi muganda we. Oli muganda we mu musaayi? Mu luganda ebyaddala. Muganda we. Weyava? Nkole. Ankole. Mbalala. Natukirewo omwerukaminga otya ng'avudde eri, omwaniriza otya? Ng'owooluganda era tosobola kumusuula bbali kuba omumanyi kuba muganda wo. Ajja ne tubeerako ffenna, n'amala najja n'asenga eno. Celeb, saawa zino celeb. Amawulire ago gakusangawa era ogawulira otya? Amawulire ago, mulamu wange mbadde ndudde nga mulala alina olubuto, naye nga simanyi nga bw'omanyi ebibeera mu lubuto, tomanyi kiki ekibeeramu. Kituufu. Ate oli si mukyalawo. Ah, si mukyala Si wange. wewaka. Kituufu. So najja naŋŋambako akawungeezi nti basuze mu ddwaliro waliwo omukadde najjemba. Kakati enkeera ku makya yali essaawa ng'emu 1:30 ku makya, najja naŋŋamba n'omulamu we yazadde, netugendayo twatuuka kuba nze naye simanyi nnyo kyagenze mu maaso. Twatuuka mukadde najemba, sanga omukulu afuuse celeb. Afuuse celeb. Afuuse celeb mu ggwanga lyonna. Bakuŋŋaanyi baabo. So naffe tubalaba kuba buli lunaku abantu bajja wano balabe Yesu. Gabayisa batya amawulire saawa zino? Omuntu yandigambye Ga amawulire go gali Bya nti bulimba. Abasinga boogera bya bulimba, naye nga bya ddala, kuba waliwo ekintu kyosobola okugamba nti kya bulimba, naye nga nawe gwe beerabirako ddala ne balaba omudaala ogwo. Gwe ki kyewalabye n'ogamba mutya ddala? Nalabidde ku mudaala ogwo ku lw'ensonga nti omudaala ogwo nga bwe ndudde ndaba emidaali gy'abakatuliki gye bambala, ate guno gwo gwansuseeko, kubanga emabega ne mu maaso, ekiri mu maaso n'emabega kyekimu. Ate wandigambye nti oyisaamu kano Akaguwa. Akaguwa k'omu bulago, tolina w'oyisa. Gwo gwanjawulo. Gwo gwanjawulo. So abasinga bagamba bya bulimba, nga bwomanyi nti buli omu alina endowooza ye ng'omuntu, naye kati nga ffe abalabako ffe tukkiriza nti byaddala, kuba omwana azaalibwa n'omudaali gwe mu ngalo. Kuba nze namutuukako nga yakazaalibwa bw'ati, ku mukono guno baguyita gwa ddyo. Gwaddyo. Gwaddyo. Kati guno kati nga wano makati wano mu kibatu, nga mu butuufu ddala wamyufu sinzira ku bbanga yabadde aludde mu Yabadde lubuto. amaze emyezi 9 nga ali nagwo. Ah, nga wamyufu, wamyufu ddala ddala, nga mumyufu, naye abantu okubaleetera nti kukakasa nti kituufu, balabanga guno omukono naguno nga tebifaanagana, ku lw'ensonga nti wano waludde nga wakutte omudaala ogwo, ate nga wano guno omukono gukwata omudaala, ate nga guno gutadde. So nekireetera abantu okusigala nga bakkiriza nti kituufu, ate nga kituufu bwe kiri. Kuba nze natuukawo, abantu bonna bagenda okuŋŋaana nga ffe twatuuseewo, kuba nze ndi taata w'omwana omuto. Omuto. Ono mukulu wange ye taata. Kati saawa zino Esebo. mbeera ki omwana mwali? Embeera omwana mwali, omwana yadde tali bubi, nga bw'omulaba bw'atyo bw'ali, era akula ng'abaana abalala, naye nga ye yafuuse ensonga mu ggwanga ku lw'ensonga nti omudaala ogwo Kyamagero. Kyamagero. Mu bbanga lyobaddewo Esebo. ku ggomba kuno, Esebo. wali owuliddeko ebyamagero ebyapenyeza? Sina kye nali mpuliddeko, taata. Gwe gusoose, ate nga kiri mu kika kyammwe, mu famire yammwe? Yes, sir. Kika kyammwe. Yesebo. Amannya go? Nze Byamukama Bosco. Tweyanza nnyo, taata. Bukandula Gomba. Wani? Bukandula Gomba. Bukandula Gomba. Bukandula nalyo linnya lyo oba? Ah, ah. Nze Byamukama Bosco, nsinziira Bukandula Gomba. Ye taata. Tweyanza. Mulimu ogwange salanviiri. Era obwedda nga bwayogera. Esebo. Tweyanza nnyo, taata. Kale, taata.